wadde nga wabaddewo okwekalakaasa okw'amaanyi mu ggwanga lya Tanzania okuviira ddala ku lunaku lw'akalulu ssabbiiti ewedde nga muno mwafiiriddemu n'abantu abawerako ssaako n'abalala okubukawo n'ebisago so ng'ebintu bya bukadde na bukadde nabo byayonooneka ab'ebyokwerinda basobodde okukkakkanya embeera era pulezidenti w'eggwanga ery'omulonde Samia Suluhu Hassan olwaleero alayiziddwa ku bukulembeze bw'eggwanga. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Samia Suluhu Hassan kigambibwa nti abadde yeetegula ekibabo ne yeemulula okufuluma eggwanga alinde embeera edde mu nteeko era okusinziira ku nsonda ezeesigika ziraga nti abadde yaddukira mu ggwanga lya Djibouti gy'abadde okutuusa lwakumyewo ku butaka. Amangu ddala nga yakadda abakulu mu gavumenti bakoze enteekateeka ez'okumulayiza ku bwa pulezidenti era alabiddwako ku nguudo ez'enjawulo ng'ayolekera mu kibuga Dodoma wakati mu luseregende lw'emmotoka n'ebyokwerinda eby'amaanyi. Samia Suluhu Hassan alayiziddwa n'omumyuka we Emmanuel John Nshimbi ng'omukolo guno kwetabiddwako abakungu ab'enjawulo okuva mu mawanga g'ebweru nga Uganda ekiikiriddwa omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga munnamagye yaganyukira ku ddaala lya Major Jessica Alupo, pulezidenti wa Burundi, Somalia, amyuka pulezidenti wa Zimbabwe ssaako n'omumyuka wa pulezidenti owa Kenya n'abakungu abalala bangi. Bw'abadde ayogerako eri eggwanga n'abagenyi abayite, pulezidenti wa Tanzania akyali omugole Samia Suluhu Hassan ategeezezza nti eggwanga lya Tanzania lya mugaso nnyo okusinga bannakigwanyizi abaagala okuyisaawo ebyabwe. Tanzania leo imejawa na furaha kubwa kuona baadhi ya waheshimiwa marais wenzangu na viongozi mbalimbali wa nchi jirani na nchi marafiki. Ono era ategeezezza bannansi nti okulonda abakulembeze kukolebwa omulundi gumu oluvannyuma lw'emyaka 5 era basabye bakkirize ebyava mu kulonda okusobola okweyagalira mu bukulembeze bwe. Pongezi zangu pia ziwaendee wote walioshinda kwenye nafasi za ubunge, ujumbe wa baraza la wakilishi na udiwani kote nchini. Kwa wote niwaambie uchaguzi umekwisha sasa. Bwatyo yeebazizza akakiiko k'ebyokulonda olw'omulimu amatendo gwe kakoze ne kategeka akalulu ak'amazima n'obwenkanya. Tulikuwa wagombea 17 kutoka vyama mbalimbali vya siasa nchini tukiwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ku mukolo guno n'abakulembeze ab'enjawulo boogeddeko eri bannansi ba Tanzania. Kutokana na mawasiliano wa urafiki vilivyopo baina ya raia wa Burundi na wa Tanzania, furaha ya Watanzania leo ni furaha ya Warundi. Wadde biri bityo, poliisi mu Tanzania etegeezezza nti abantu abakola emivuyo abamu si bannansi ba Tanzania era balumiriza abagwira okuyingira eggwanga lyabwe ne batabangula emirembe. President Samia Suluhu Hassan ye mukyala asoose okukulembera eggwanga lya Tanzania nga yafuuka omukulembeze w'eggwanga oluvannyuma lwe yali mukama we John Pombe Magufuli okufa mu mwaka gwa 2021 bw'atyo n'amalako ekisanja kya Magufuli eky'emyaka 5 anti Magufuli we yafiira nga yakakitambuzaako omwaka gumu gwokka. Samia Suluhu Hassan kati alayiziddwa okukwata enkasi ya Tanzania emyaka emirala 5. Sandra Nabaggala, BBS Serifina, Gambuuze.